ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أمسينا وأمسى الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل، ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها، ونعوذ بك من شر ما بعدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatendo amajjuvu ga Allah tabaraka wataala, akyatuwadde obuwangaazi atukomezaawo ate era tubeeko ne byetwejjukanya mu ddiini yaffe, nga situkoma kubyejjukanya wabula tubisse mu nkola. Okubyejjukanya kyangu, naye okubissa mu nkola, okubiwuliriza ku flash, ku CD, ku Facebook kyanguwa, naddala ate ku mulembe guno kyayanguye. Mulembe guno kyasusse obwangu, kyanguwa nnyo biwuliriza. Era osanga omuntu n'akugamba nti emisomo gyo gye nnina ku ssimu giwera 200, naye nga bw'otunuulira akugamba nti emisomo gyo giwera 200 yalina ku ssimu nga talabikako nti yali awuddeko n'ogumu. Bw'aba mukyala nga yambadde atyo atyo, ng'oluusi oba tusobola na kutegeera nti wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati ekikulu si kuwuliriza bingi, wabula kussa mu nkola by'owulidde kyekikulu. Okuwuliriza ebingi n'okuba n'emisomo emingi ku flash ne ku CD ne mu ssimu si kyekikulu, kubanga Allah yatugamba nti walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Muba kubanga mukolera ku ebyo abawalimu bye babagamba, kikyandibadde ekirungi gye muli n'okunywerera mu ddiini. Wa ashadda tathbita, okunywera. Naam, ayagala okunywerera mu ddiini kuwuliriza na kussa mu nkola ekyo ky'osoose okuwulira, so si kuwulira bingi. Omulamwa gwaffe ogw'olwaleero tugendagenda mu suratu Rum, tugyeteeka limu. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Etteeka lino lisangibwa mu surati Rum. Aya esangibwa mu surati Rum, emu ku ssuula ez'ebyewuunyo, surati Rum. Nabbi sallallahu alaihi wasallama gye yasoma mu sala, faltabasa alaihi alqiraa, neyeerabira bye yali asoma ne byambalagana. Basahaba ne batya omujjukiza mu sala, nga gwejjukiza omujjukiza otya nga Qur'ani yakka ku ye. Essola bwe yaggwa n'ababuuza nti ma manaakum an taftahu li, kiki ekibaganya okunzigulirawo? Ma manaakum an taftahu li, kubanga bakiyita mas'alatul fath ala al imam, okuggulirawo imam nga Qur'ani yeggadde. Oluusi aya zambalaganye, zifaanaganye, oba tasobodde kumanya aya kyeddako, oba abuuse. Mas'alatul fath ala al imam, okuggulirawo imaamu nga byeggadde. Ma manaakum an taftahu li, ki ekibaganya okunzigulirawo? Nga mulaba Qur'an aya ziyingiraganye. Ne bamutegeeza nti ya Rasulallah, nga ani akweŋŋanga Qur'an yakka ku ggwe, gwe ogitusomesa. N'atuwa ensonga ezimu ku nsonga ezireetera bayimaamu okwerabira nga basoma Qur'an nga batusaaza. Ekimu ku byewuunyisa ennyo, n'agamba nti inna minkum man la yuhsinu wudu'ahum, mummwe muno batatereeza wuzu. Inna minkum, nazima ddala mummwe, man la yuhsinu, gafuna wuzu bapakuka, tafaayo ebiyungo ebimu tebituuseeko mazzi, tebinnyikidde. Abo baleetera ekyo kyokka kyokka kireetera imaamu okubuzaabuzibwa ng'azaaza. N'afulumya etteeka nti Idha ataitum ssala fa ahsinu wuduakum, bwe mubanga mujja eri esswala wuzu muzitereeze. Na aya mubuukako. Oluusi kiyinza okuba mu qillatul muraja, nga Qur'an agiwa ebiseera bitono okurevisinga. Oluusi kiyinza okubeera mu ebyo mune watatereeza wuzu. Oluusi kiyinza okuba mu bisembyeyo nga gy'obasaaza waliwo mukyankulanyiza, nga bw'omanyi omuntu omukulu asobola okufuna akantu katono ne kakustressinga, nojja noba obwongo tebulaba bulungi erupapula lw'osoma. Kyenjagadde wano nti Surati Rum, lumu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali asoma mu ssala mu ssuula eno, faltabasa alaihi alqiraa, ne bimutabukako neyerabira aya eziddako. Naye mu ssuula eno mulimu etteeka erigamba nti wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ekimu ku bikulaga obuyinza bwa Allah, obumu ku bubonero okwotegerera nti Allah alina obuyinza bw'amaanyi atusobola, kwe kuba nga yatukola nga tulina abaami n'abakyala. Omwami n'amukolera omukyala litaskunu ilaiha, omwami yenna gy'ava yenkana okutebenkera kwe mukyala. K'omuwa sente ezikomawo nga talina mukyala, oba osaaga. Assukun, assakan, obutebenkevu, okukakkana, okufuna emirembe, ateekeddwa okuba nga n'omukyala. Kaabe mukambwe atya, munnamagye omuzibu. Era mu bimu ku byewuunyisa, omwami bwadde ewaka n'aba nga akimanyi nti omukyala takola, naye najja nga taliiwo, nemugamba nti taliiwo, tasobola kutebenkera. Kijja kitya okuba nga taliiwo, alazeewa? Hatta ne waba akola, essaawa z'okudda azimanyi. Kizze kitya okuba nga aziyisizaamu, tasobola kutebenkera? Ako kakulaga nti Allah tabaraka wa taala atusobola. Ate era omwami gy'ava yenkana, bino byonna byonna ebigenda okukusanyusa, ssente, bugagga, oli physically fit, tebiyinza kusukka 50%, birekayo 50% ya mukyala. K'obe ng'olina buli kimu, essanyu lyonna lyonna n'emirembe by'ogenda okufuna tebisukka 50, babikuŋŋanyiza mu 50%. Eno 50 esigadde yonna yonna mukyala yajjuza, n'olyokuga nti alhamdulillah kati emirembe girabise. Naye olw'okuba yatukolera puroguramu ey'okuwasa n'okufumbiriganwa, n'atulaga ebigenda kwegenda okutambulira. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ewaka wammwe wateekeddwa okuba waliwo empagi ezo ebbiri, mawadda alwud, kyemwajjamu nti love kibeete mawadda, ate rahma kyekisa. Ezo empagi bbiri ziteekeddwa okuba nga ewaka weeziri. Wabula empagi emu ku zo nnafu, yeeruwa? Mawadda, omukwano. Bassebo ne bannyabo, mukimanye nti kye bayita love kirina obuwangazi butono, tekiwangaala, kimala akaseera katono bwe kati ne kiggwawo. Ate ffe ebiseera ebisinga mu kuwasa ne mu kufumbirwa kye tutunuulira ekitagenda nakweza oluzi myezi 3. Love erina akaseera kafunda nnyo nnyo. Kaakati empagi eri ey'okubiri, rahma, ekisa, kyekikuuma abafumbo ne mutambula. Abafumbo ababiri abo bola bali myaka 27, bali mu 30, baba tebali ku love. Kisa yo eggwawo mangu, eringa kimuli. Ekimuli toyinza kisanga kimulisiza kimyufu kyonna kitemagana, n'oyitawo wiiki eno ne wiiki eri ne mwezi, abadan. Ekyo nga kimuli, mpozi nga bakikola mu byuma. Naye ekimuli ekyobutonde kiwangaala obuwangaazi butono, ne bwe kiba kinyirira kitya. Ye love, olunaku lwe bamala obbawoowa, bye mugenda okuddako okukola ebigikendeeza. Olumala obbawoowa bwe tuti, ffe ne tubaviira ne tugenda. Byemutandikirako byebigisala. Eyabadde eri mu 100 ku 100, ku lunaku olusooka lwennyini bugenda okukya ku makya ng'ewanuseeyo, eyinza okweyingira na 60. Kyokka tubaleese mutambule mucelebratinge simanyi emyaka 25 simanyi mmeka, olunaku ekiro eki ng'esse esaze 40%. Kaakati tulina okukimanya nti eyo gw'olina munno eka kisa kyekikulu ennyo, so si love. Ekisa kikulu kubanga yo love eggwawo mangu. Okusigaza ekisa kaakati ha gye namujja banaagamba batya, musajja talina mpisa, kamukuume munnange ono. N'omukyala agaye nti omwami ono bajja ne banne ne mikwano gye ne bankima eka ne bayiwa ssente empya n'enkadde, ate bagambye mikwano gye naga nti omukazi gwe twaleese yakoze ebyo, kantuule nfumbe. Kisa wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, atumanyi eyaguteekawo omukwano ng'akimanyi nti ogulina obuwangazi bufunda, n'agenda agussaako empagi rahma, ekisa. Ekisa kikulu. Kaakati omukyala mugobe, tuzadde abaana 5, alaga wani anaamuwa owuuyo n'akasomero ako. Kati ennaku zino abaana abawala baakava ku yunivasite baali atanana kufumba nako, nga ni atwala ono ansigaye n'omuwala ono abeere wano, wadde ankozeeko effujjo kambeere naye wano. Kisa, kisa kye kikulu. Allah obiteekawo nga biri bibiri, atumanyi mawaddatan wa rahma. Yakulembeza mawadda, omukwano, kubanga tugutunuulira nnyo, ye n'aleeta ekigenda okubaleeta okubakuumirawo rahma, kisa. Bw'oba ng'otunuulira mukyala wo mutabuse bimu biganye, oteekangamu ku kisa, oteekangamu ku kisa. Awo bolaba bali myaka 27, tolowooza nti bali tebafuna challenges, badde bazifuna. Tolowooza nti bali tebafuna buzibu na kusisikana mikwakwe kuba bikonde baaba nno byeya mu kimyeyo, nze sidda wa musajja yantama, babifuna. Naye ekisa sayidi nno zombi, ekisa okuva sayidi zombi. Omukyala ateekeddwa okuba nga n'ekisa eri omwami, n'omwami ateekeddwa okuba nga n'ekisa eri omukyala. Mu byonna omusajja ono akeera agenda atunoonyeza ekyokulya. Tulina baganda baffe bavuga booda, oluusi sizoni ya nkuba, n'akeera n'afuluma, kyokka enkuba etonnya, n'ayingira enkuba nga piki bw'ogimanyi n'enkuba tebirina mukwano. Ayambadde jaketi ate amazzi gafuluma mu jaketi munda, kati n'obuuza jaketi erina mulimu ki? Omukyala ono ateekemu ku kisa nti omusajja ono agwafaanana ava kunoonya kyakulya, naye azimuwa n'agamba nti kati buno obutwalo obubiri bw'ompadde bukole ki buno, n'abumukasukira. Naye nga musajja wattu obuseevinga obuleeta ewaka. Bannyabo oluusi abaami bammwe balema n'okulya akantu ekyemisana nga banaziryako tezijja kutumala, naye buliza buliza ku ssowaani za banne, kuno nasigako akammonde, kuli nasigako akawogo, kuli nasigako ejjuuni, n'akwata ne ku juice wamu n'emimiro ebiri, naga eyo lanki ngimaze. Eyo ku mirimu gye tubeera olaba ono asise kuli ne kuli asiseeko ne kuli, kumbe eyo lanki ye musajja wattu agattidde gattidde awo asobole okusevinga gino ebiri gituuke eka. Omukazi n'amulaga nti kakati buno busente temulina makulu. Ekisa oluusi nga musajja wattu okubusevinga jjena bw'atambuza bigere bwa bulinnyako okujja kuvako 3000, nabanga atambula mpola, oyinza okuwooza oba agenda ali ku dduuka kugula, naye ng'agenda kilometers 8 mpola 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 atuuse ebiri egyo eka. Bannyabo mukwatibwa ku kisa. Naawe ssebo okwatibwa ku kisa eri munno. Abamu balowooza nti abakyala okusigala ewaka awo tewali mirimu, budde ali wano awoza akooye, akooye ekiwedde atudde ewaka. Allahu akbar, bagikwaseemu lumu egyo waka gyo, bagikukwaseemu lumu nti mu nnaku zino ebbiri sigalako ewaka ogikole. Ewaka waliwo obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Kwatibwa ku kisa. Bw'aba agambye nti nkooye aba ategeeza ekyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yateekerawo omukwano Nga bwe butusika tugende tuwoowe, then bwe tumala okuwoowa ekiddako kiki? Kisa. Mukwano guno gutusika nolonda ne date mu bwangu noga nti eyo wala November, nti November wala sijja kutuuka, lwaki tuleke eyo wala, tute wano, tuleke wano mu August. Ogwo mukwano. Then kasita tumala okuwoowa, rahma, twetaganye empagi eyokubiri eyo bwebulawo ewaka n'omwezi guyinza obutawera ng'ekintu kimaze okuyiika. Batunyumiza batusookawo min assalaf assalihin, waliwo omumanyi bamutanga Abdul Muhsin Albadi, yali mumanyi w'amaanyi, nga mumanyi musomesa w'amaanyi, naye nga Allah yamugezesa n'omukyala lubabu. Mukyala ayomba, avuma, kakkanya sheikh, akkakkanya sheikh mu bantu mu lujjudde, nga n'abayizi bagamba nti balaki sheikh omukyala tamuta, tamugwanira, kwakkanya otya sheikh waffe atuwa irimu eyo yonna. Lumu yajja n'avuma sheikh nga bwe tutudde wano mu darusu ng'ensi yonna ewulira, paka ebamu atulira nti seeka, lwaki omukyala oyo tomuwa talaka n'ofuna ku mirembe? N'abaddamu ebigambo ebyewunyisa. Ebigambo byebagambye ekisooka bisooka ne bisesa, naye gye bisemberanga byamaziga. Naga nti omukyala oyo mukyala mubalagavu, tayinza kuweza wiiki 2 3 nga mutadde nga tebannamuwoowa, tekisoboka. Naye mu butonde bwe sikakasa nti waliyo omwami ayinza omumusobola, nze kambafiiririre, sikakasa nti waliyo ayinza omumuwasa nabeera naye ennaku 2. Kati obutamenyekana mukazi oyo, nze kambafiiririre muleme mutwala, kangume naye. Aga nsinza mumuta, naye ayogera ebigambo ebyo ng'omukyala ali wali awulira. Ku bulungi bwaliko wemutera bagenda mumuwoowa, naye agenda omuwoowa tajja kuweza naye ennaku 2. Ate noyo naye bw'anaamuta n'omulala amukole ki? Teri amusobola. Omukyala yawulira ebigambo ebyo n'agamba nti bulijjo omusajja wattu ali kuyolekebwa ati yeesaddaaka dda. Ate awo wewasparkinga obufumbo bwabwe okutereera. Ebintu bya Allah ebikola nga bikwewuunyisa. Awo wewasibuka emirembe eka mu maka gaabwe, newalabikako emirembe ng'omukyala weyakitegeera nti bulijjo si muntu mutuufu. Sheekhe nga akyogeredde mu lujjudde, lwaki tayinza kuta mukyalo oyo? Kati ekitendo kye bayita rahma, ekitendo kye bayita ekisa, si buli omuntu akirina. Waliwo abantu abazaalibwa nga talina kisa, naye omukisa guli gumu, arrahma mukutasabu, osobola okukifuna. Kyekimu ku bintu ebifunibwa. Waliyo ebintu Allah byeyakola nga ghairu mukutasab, tosobola kukifuna, newaba Allah byeyakola musobola obifuna with practice. Kati rahma kyekimu ku bintu ebifunibwa, era mu kimu ku bireeta ekitendo kye bayita ekisa mu mutima gw'omuntu, kulunda, okulunda ebisolo kireeta ekisa, okulunda ebisolo okwo. Naye si kuno okulunda okwammwe okw'ekizungu. Nina faamu e Nakasongola, ŋŋendayo ku wiikendi ne mbuuza omulaalo kati meka wano zinakane ziriwo endwadde ne nvaayo. Okulunda kuli okwaffe okw'edda, ne muyingira ettale n'omugogo lugabire n'obeerako n'ebisolo eyo n'enkya ne luli. Era kyova olaba abantu abalunda ennyo ebisolo tayagala na kubeerawo nga basala ensolo, baba nga abasala omuntu afuna ekisa. Abantu abalunda ebisolo, nze nva Lyantonde, omulaalo ennyana erwala nolowooza mwana yalwadde, yenna n'ayongobera empewo n'emuyitamu, kiki, ennyana yange endwadde. Ate ye nte eyo nsolo, tombuulira kigambo kirala. Bafuna ekisa. Era kyola ne bannabbi bonna basookanga kulunda before nga tebannabeera bannabbi, basookanga kulunda. Allah bongeremu ekisa ekyo mu mitima, kubanga bagenda kukulembera umma. Umma yeetaaga okugikulembera ng'olina ekisa. Tola nabbi watugamba nti ma min nabiyin illa waqad raa alghanamu. Qaalu ya rasulallah, nabbi atugamba nti waliyo nabbi yenna okujjako nga yasooka kulunda ebisolo. Bamugamba nti wa anta, naawe ya rasula walunda? Nti nalundanga mu Makka okufuna ekisa. Okulunda kuli okwaffe okwedda so si okwammwe okuzungu kuleeta ekisa. Ensonga endala ereeta ekisa hubbu sibiyan, okwagala obwana obuto, bibebi myezi 6, mwaka gumu gumu ekitundu, era obalaba osanga kibebi awo naava ne ku byaliko nasooka azannya ne bebi n'omubuuza wuwo nti simmanyi, olw'omukwano n'ekisa gy'alina tayinza muyitako, tayinza muyitako. Mubeera ku bitaala ng'omusajja ali mu mmotoka eri naye azannya ne bebi ali eri nga tafudde na ku bazadde be, aweza bebi sayini ne bebi n'agiddamu ati. Ne wabeerawo abalala nga ye maje maje. Allah ya Rabbi, tomubuulira ebyo, ye anoonya kimu sente, sina budde obwo, nga balina obudde obwo mudde mu ebyo. Era teriyo nabbi yenna mu ba ambiya bonna okuva ku nabbi Adamu alaihi ssalam mpaka ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okujjako nga balina ekitendo ekyo okwagala abato. Tayita ku mwana nabbi, teri nabbi ayitanga ku mwana, oba asanze buzannya ng'asooka n'abwetabamu awo ate n'abunywegera naye tabumanyi ate neyeyongerayo ku gigye. Okwagala abato kireeta ekisa mu mutima gw'omwana Adamu, oluusi ogubadde ogwakalambala oba ddugala oba si wuwo oba omumanyi oba tomumanyi, si ekikulu, wabula okwagala abato. Omudaaya lumu yalaba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'anywegera akato, neyenyinyala nnyo nnyo, neyenyimbwa, alaga nti ebisajja abaana bato baba baddugala bakyafu. Kwe kumbuuza nti atukabiru sibiyan ya rasulallah, onywegera abaana bato? Nabbi namugamba nti olinamuddamu nti ffe ewaffe ekyo kisobokerako ddala, wadde buba bukyafu bwina senyiga kuno yakaze kalidde emmere kanaze emimwa bye. Nabbi n'agenda abakubako ekigambo, falidhalika nazaa Allahu rrahma min qulubikum. Eyo nno yensonga lwaki Allah yabajjamu ekisa mu mitima gyammwe. The Jews tebaba na kisa, butanywegera buto. Allah nazaa kusikambulamu arrahma min qulubikum, kyova olaba Allah yabajjamu ekisa mu mitima, temulina kisa. Kati ayagala okufuna ekisa mu mutima gwe kwagala bato, otandika n'ababewaka bennyini bennyini ababewaka. Mubeera mu muzikiti nga wano tutudde ne wajja bebi ng'ayavula n'ayitako oli n'ayitako oli n'ayitako oli n'awalampa oli, ne mbuuza nti wuwo? Nti simmanyi, naye nga gwe bawalampye yatandise dda omuzannyo. Ye bw'ajja abayitako bw'ati abalaba, n'alaba ow'amagye, n'alaba owa SPC, n'alaba owa local defense, kati n'ajja agwa ku muntu n'agamba nti baasi yuno mukwano gwange. Ye aba abalabye, kubanga era munne aba yamulaze dda n'ezisayini kasimayiro ne sayini eraga nti jangu wano, naye bano abayitako nga batukubadde butukubazi bati baba ne bayita abanaku mu muzikiti, kati ono babiwaani ono tawaanya bagala nakutta swala zaffe. Omwana talina kyakosa ku swalayo, omwana omuto talina kakwate na swalayo wadde naako, talina kyagikola nako, gw'olina amazambi go gomanyi bwe ne bwakuyita mu maaso emirundi 5 n'akusikambula ekkanzu empale n'akuwalampa, talina kyakola kusalayo. Gw'olina ebizibu byo ne Allah wo gw'omanyi byewamunyiiza. Kati omuto okumwagala kikulu, kubanga kitendo mu bitendo bya bannabbi bonna bayagalanga abato, oba wuwo oba si wuwe. Ffe twakasooka okulabika abagamba tuli ku sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam nga sitwagala bato, hatta n'abaffe bennyini eka. Nosanga omwami alina bebi wa myezi 9 waka, naye nga mala n'omwezi tamusitudde nako, neweebuuza ono Allah ekirabo kye yamuwa takimanyi nakimanya, omwezi ne gugwa wali nga tasitudde ku bebi we. Bw'akomawo nze nkooye, wedda nnoonya ssente, ate ku makya akeera kugenda, omwana ndeekaanira. Ssebo wadde okooye wedda onoonya ssente, naye buno buvunaanyizibwa bwo, responsibility eno yiyo. Omwana mweyo ku ddakiika omusitulemu, ne bwe ziba ddakiika 2 zimala. Kyobola Imam Sheikh Hussein bun Taimiya rahmatullahi alayhi yali musajja ava mu Damascus, Syria. Bamuzaala mwaka 661 hijiriya, munyenye mu munyenye za umma eno. Yatulaga ensonga 4 z'olina okukola buli kanaku ng'otuuse waka. Omusajja gubayita omusajja munadiini omugunjufu bw'atuuka ewaka bino bina tabiyisaako mu maaso buli kanaku. Ekisookerwako baana bo, buli omu bw'oba olamusa, bw'oba bakulamusa, buli omu muwe budde bubwe, ajje wano mukwateko mu mutwe, mukwate mu ngalo, Fawuzi gyebala oli otya, oli bulungi, agende. So si bafukamira linga 8 si 5 aje awuluguma bulugumi ng'empologoma, anti sente zaabuze. Ate munange abazungu bagezaako bo bitereeza, naye ffe Abafirika olw'obwavu buno bututabwanya obwavu, agenda butunuulira taleese kyakulya ate butudde awo, ate obusungu bwonna n'abumalira ku bwana. Si ffe tukulemeseza ofuna sente. Bwe mubaamu abato kati nga bibebisi, musitule omunywegereko ku matama, obuusebuuseemu, omuwe bamutwale. Ezo eddakiika 2 z'omuwadde oba ogasse olugatta, oba osibye olukonko, oba olina gaapu gy'ozibyawo mu bukulu, ono omwana ng'akuze gy'oli. Akadde kotabulwanga ng'otuuse waka k'abaana bo, ako ofubanga okulanga kabaawo. Ako bwe kaggwa akadde ak'abaana, teekawo akadde ak'omukyala. Bwe tugamba akadde ak'omukyala tutegeeza kali akali wajibu, kaliko kwekuliyetinga nakokka, tokalinamu na puroguramu ko kajja kokka. Abantu abalowooza abamu nti obudde obw'omukyala bwe buli bwokka obwa bedroom. Nedda, wateekeddwa okubawo obudde obulala nga buba kutuulako ne munyumyamu. Ne bwe ziba ddakiika, singa buli puroguramu ogiwa eddakiika 2 2, ze dakiika 8, ekyo ng'okitambulirako. Puroguramu ey'omukyala, lwaki mukyala wange ambuuliza eri ajje wano? Abaana bawedde baasi, kati mukyala oba mukyala gwe nsoose kuddeko abaana. Puroguramu eyokusatu ibaada. Kati abamu muffe tuyingira ewaka nga neyisha twagimaze dda ku muzikiti, ate ekyo ekituufu tulina kusaalira ku muzikiti. Mu nnyumba yo saaliramu okusala eya sunna. Nabbi yatugaana sallallahu alaihi wasallam okufuula ennyumba zaffe limbo. La tajalu buyutakum qubura, temufulanga amaka gammwe nkoowe, anti kiri haramu okusaalirayo. Lwakuba ekyo yali kigambo ekyo yafulumya ndabanga ekyola ku basahaba, si ku ffe, kubanga ffe n'ezisubuhi tuzisalira mu nju. Bo bali baali bakwata swala zonna eza sunna ne faradha ne baziyita ku muzikiti, nabagamba bazeeyo sunna eka, faradha bazireke ku muzikiti. Naye ffe olere faradha zennyini zirika nga bwe bamanyi basahaba baali batabuka zonna ku muzikiti, zonna zisunna zifaradha zonna eri, kwe kubagamba nti aha, ennyumba yo si limbo, tikiri haramu, kubanga ku limbo kiri haramu okusaalirayo. Nabagamba ezimu muzizeeyo eka eza sunna. Obudde obwokusatu saalako mu nnyumba yo. Ekimu ku bireeta emikisa mu nnyumba zaffe kuzisaliramuko okuswaliza sunna, saliramuko okuswala eya sunna. Then akaseera akookuna oteekeddwa okuba ng'olina ekitabo ky'ofollowinga eky'eddiini ng'osomamu, naye oba osomamu akakoota ka peegi buli kanaku ng'olamba w'okomye ng'ozzaawo buli kanaku, oba kya Luganda oba kya Lungereza oba kya Luwarabu, okusinziira ennimi zeweesikakasa obulungi, naye ng'eka waliyo ku kitabo ky'eddiini ky'osoma oba kina peegi 2 ng'olina puroguramu yo kimalako. Naye ezo puroguramu ziri 4, buli omu yeetaaga eddakiika ezeezi okusinga okutula ku TV n'ekubbako obudde bwa ssaawa 2 ng'ekulaga ebitakwatako n'ebitali bibyo. Abaguze emmotoka z'empaka, ttiimu gye baakubye eri Russia, ttiimu eri Russia gye baagikubye omupiira, kati n'obuuza ngenda genda ddi e Russia, ndituukayo ddi? Tubeera nnyo ku TV tulaga ebitali byaffe netumalira obudde. Ezo programs nnya kyenjagadde mu program zammwe, programs ezo ennya, abaana abaana bassebo ffe tuli bayimaamu. Obeera ku muzikiti awo ng'olina muzeeyi gw'olabirira, nogamba omwazinyi mufunireyo 20,000 ogimuwe, mufunireyo 5, mufunireyo agule panado, agule akatunda, agule. Bwamala okufa newajja agavubuka gamufaanana nga gavuga emmotoka za bbeeyi, n'obuuza bulijjo abaana bano baliriddawa nga kitaabwe anoonya ezigula eddagala taziraba, just 20,000. Kati batuuka ne bawa order, twagala tenti nene eva kuno neeri, twagala ente 6, twagala basmart. Bulijjo muliriddawa nga omusajja ono musajja mukulu anoonya akadagala. Kumbe oluusi olukonko yalusima ono kennyini mu buto. Tewaaliwo mukwano wakati we nabaana, balinga mu military barracks, kikomando, kibooko orders, kibooko orders. Kati olukonko lwe yasima abaana ne balimu okubikka okubuka okujja gy'ali. Buli omu bwe yafuluma n'agenda teyadda, bakomyewo okuziika, naye ng'agavubuka gafaanana omugenzi, nga noga nti bulijjo bano baliriddawa tebaana b'omugenzi. Neryoka byetala olwetala kati nebabuuza laba gye mupaakinze, ddaba ne musajja mukulu wadde asula muti muswala muka 4 million 5, 4, 5, ddaba ennyumba ya muzeeyi, naye nga tekibaluma nabaluma olw'olukonko omuzeeyi lwe yasoma mu buto. Nga mmaliriza, abaana abo abato tumanyi nti tebategeera, myezi 6, 5, tebakola ki, tebakulimba nti osobola omulaga omukwano mu buto awo n'ataga okulaga mu bukadde. Tekikulimbanga, tosobola mumulaga mukwano mwegyo emyaka myezi egyo, n'akula n'agenda akupakasa ne waba wakakkoonako n'atajja misinde. Bw'ogumumma awo naye ajja gukumma eri, anti oli wamutawaana gwe gumumme ali gukumma, naye ndi busy banga muzeeyi mulwadde, naye kakati ha wallahi ekikulu manager ennaku zino tuli busy, naye nja kulaba we naayitirayo eyo. Oyo nno gwayogerako ye kitaawe, si mukwano gwe, kitaawe. Nja kulaba we naayitirako eyo, kati nja kulaba we naayitirako eyo, wajja buziikubika ti ate muzeeyi tafudde, ate ago olugafuna wayimukira. Tuzibe gap eyo kati era etuyambako mu kuzimba emitima gyaffe okubaamu ekisa. Aya gye tusomye erimu ennyingo bbiri, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Abafumbo Allah yabatirawo omukwano n'ekisa, naye omukwano yagukulembeza kubanga guwangala katono, ekisa n'akisembyayo. Bwe guggwawo tutambulira ku kisa. Ye nno bw'otuuka okuwasa simanyi namba 2, 3, era abasinga balemererwa nga maze okuleeta omukyalo owokubiri, anti agala okulaba talina mugaso, oba nayingiddemu byaki bino nga program ala giddukamu. Saasira omwana wabeere eno gye wamugje bakadde be, naye kenyini mukazi wattu omusaasira alage wakati agenda okulaba nga tewali mugaso, anti ki omukwano guweddewo ogwali gumusika. Kati agenda okulaba alina sente, rent, ate home maintenance, ate medical, sente zange zifiira ki kamute. Era ekiddako awo eri gye wamujja aleme egga nti olina empisa embi kisa, n'agamba bati noono alagewo, kubanga buli womala omuwowako bwoti oba omussa akatale, anajjaga nti oyo yafumbirwako, teyakugambye yafumbirwako wano, omusajja yaleeta ebintu n'amutwala naye teyalwayo, kumbe yamutwala yagenda obulaba love bwe yaggwawo teyalina kisa n'asuula eri. Era abavubuka balina okukimanya nti buli olwawo ng'olina omukyalo omu, bw'owasa owookubiri omenyeka okukyusa timing yo. Wamanyiira waka mu muzikiti mulimu, kati okuddamu oshiftinge life ogambe nti kati waliyo n'amaka amalala eri si kyakusaaga. Era abamu ekyo kibalemesa n'amuta ng'alaba program gye yayongeramu eri emumenya, naddala nga ono wamuwasa ne muyingira emyaka 10 tewasanga mulala, kubanga olwedde oba wamanyiira nva wano nzira wano, nva wano nzira wano, kati ate onaku wayongeddemu okakyusa obulamu bwongeremu akantu ako, wadde kubanga waliwo ekisa nti kakati ate omukazi gwe nawasa oli mukazi gwattu. Alina musango ki? Kaŋŋendeyo. Naye era tubeerawo emisango nga gize kakati omusajja tekyamulaba oba kati kiki ekyaddako teyambuulira, kumbe yalemererwa. Ekisa kigambo kikulu nnyo. Abamu agenda naga nti kakati omukyala atandabikira bulungi, nti ate luli nti luli atandabikira bulungi, nti anti kyekyo kati kisa. Kati obudde obuddako bwa kiki? Bwa kisa. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ono abuuza nti oba omukyala olubuto nga tagenderedde. Wangi? Oba omukyala genda maaso atagenderedde, wabula omwana teyakula olw'obulwadde omukyala bwe yali alina, olubuto ne baluggyamu. Okuluggyamu bamugamba omukyala amuwase lwa mpaka. Yamufunyisa olubuto nga tagenderedde. Ako si katuufu. Ako si katuufu. Toyinza kugamba nti yali tagenderedde. Olw'ensonga nti kasita mugenda mweyo, kasita oyingira mu kisaawe, osuubiramu okufuniramu endobo, okugwa. Tosobola kugamba nti nze nadde size wano kunkuba ndobo. Teri ekyo zisuubire. Ekyo kimu. Ekyokubiri, eryo zambi lye baakola. Baakola obwenzi. Eryo zambi limu. Kati ate bamala okukola ezambi, ne bakola eryokubiri, ne baggyamu olubuto. Eryo nalyo lyakubiri. Tuli ffenna? Kati baagala kuddamu bakole n'ensobi endala ey'okukaka. Ssebo ojja kutwala omwana waffe oba si kyo luzira. Oba tamwagala, kubanga era tebagenda kufuna mirembe mu bufumbo. Tebagenda kufuna mirembe mu bufumbo. Ekisingako obulungi, bwe wabangawo ensobi ng'ezze mu bulamu bwo, ofubanga okulaba nga tekukozesa nsobi ndala. Omwana omuwala akoze ensobi y'obwenzi, eyo nsobi nafunayo olubuto, ate muliggyeemu ezo bbiri. Tuli ffenna? Kati olw'okuba taataganyiza nabaana, kubanga osobola okukola ensobi ng'olina emyaka 20, n'ekkozesa ensobi ng'olina 40 endala. Omwana muwala muto bataataganyiza nabaana, bamukuddemu olubuto, anoonyeza omwana abuze, agenda okulaba ayingira 40 tannafuna mwana, n'ayingira ensaasi. Anoonya kiki? Luzaalo, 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 mulogo ku mulogo, mulogo ku mulogo. Naye ng'ensobi yagikola alina mu secondary. Kati zifuuse 3. Omwana alina musango ki? Mwe mulina n'omusango gwe n'oli omwami mumwakoze amazambi. Ono ate bimukwatirako. Togattika bitakwatagana, olubuto kirala n'obwenzi kirala. Omwana ono ali mu lubuto ye alina zambi ki? Tewali. Mumuleke. Okusinga ate okuleeta ebizibu ebirala. Tetukkirizibwa kukaka bantu kufumbiriganwa nga tebaagalana. Era mu mateeka agafuga Sheikh anaawoowa walina okutunuulira ataraadi bainahuma, okubanga abantu abo bombiriri basiimaganye, bombiriri tekuli gwe bakase. Era bw'obanga gw'okulembeddwa okuwoowa n'ojja okizuula nti kuliko gwe bakase, omukolo gwonna guggalewo. Bagende nti bannange guno omukolo gw'okuwoowa tugugaddewo, mugabule bugabazi bantu mmere bagende, kubanga kuliko omu ku bagole bamukase bukasi, kiri haramu. Kati banawangalirayo batya gye balaga? Ate jjukira nti eri gye balaga waliyo ne challenges nnyingi. Olaba bagendayo nga basiimaganye ne bibalema. Bagendayo nga basiimaganye bombiriri wiiki n'etawera, ne kibalemerera ne bakita. Kati ate olwo kifuba kifuba, ojja kumutwala bannange, ojja kumutwala bannange simwagala, ojja. Ekyo olaba professional muwalimu ng'anawoowa abantu alina obamiitingamu bombiriri ng'ewula nayo myezi ng'ebiri. Oba kale ekitono ennyo mwezi, amanye nti oli gwe bakase. Ye ajja kwogera nabo ajja kuwulira. Kubanga ba professional bajja kiwulira nti nga ndaba ng'omusajja gwe bapika obupisi ayagala. Agende nti munoonye anaabawo mulala, nsijja kuwoowa bantu abo, waliwo obuzibu. Kyamutawaana nnyo nnyo omuntu omusindika gy'atayagala. Olwedde nga ne programu gy'agendamu olwedde yeetaagisa ebintu bingi, ate ako kennyini kabuleko, tayagalayo. Olwo banaawangalirayo batya? Naam. Ono abuuza, kikkirizibwa okuwasa mu famire taata wange gye yawasa oba sista wange kufumbirwayo? Allah atugamba mu surati Nisa, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa. Kitawo kasita ayingira mu nyumba maka n'awasaayo, toddayo, toyiyingiramu. Kasita kitawo ayingira mu nyumba n'awasaamu, oba tukyakkirizibwa. Abaliyo bonna bakadde bo. Tuli ffenna? Toyingirayo, gende mu nyumba endala eyo giveeko, kubanga kati abalimu bamaama bo, abalala bakojjaabo, oyagalawo okyawo. Ate step mother, anti era byetwogerako byetwogerako awo bennyini nti oyo step mother wo, taata wo yawuyingira n'akima, khalas, esooka oli maama wo yennyini, naye ennyumba togikwatako, abaliyo bonna bakadde bo. Togendanga mu nnyumba kitawo mwagenze. Mbaddeko akalala ne sister. Sister kyeki? Nedda, ate sister gye yafumbirwa ekyo kirala. Nedda, ono oba tawasaayo n'ekiri baba kigaanye. Omulenzi oba tawasaayo n'omuwala tafumbirwayo, kyekimu. Wallahu a'lam. Kakati ono agambye nti ate waba yamutalaka, anti era kyekyo, ne waba yamuwowa n'atamukwata nako, oba tukyagiyingiramu, kubanga wali ababawoowa n'afa nga tamukuteeko, khalas oba tugiyingiramu ennyumba, ate oyo yawasaayo, ate gweze gwe batalaka. Singa kitaawe awoowa omukyala, bava mu mmotoka bwe batyo n'afa, gwe oba tukyakkirizibwa kuwa mu famire eyo. Kitaawo abo baliyo bonna bamaama bo, kubanga basharingako omutima mu by'omukwano. N'oli kati oba yamuta oba tebazaala na mwana, eri oli mwana. Esswala ezimbirwa nnyo, ezimbirwa ku khushumu, okuba nga oli wamu wenna n'ebirowoozo n'obwongo. Naam, esswala ezimbibwa ku butebenkevu. Allah agamba nti qad aflaha almu'minuun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Bamaze okufuna okwesiima abakkiriza abalina obutebenkevu mu swala. Naye kati singa wabawo ekigenda okutabangula mu swala oleme kutebenkera, so okumaliriza ekibi, oba ogivaamu giveemu, oba jjamye ekuyitako ekuyiteko. Ku lwaki? Anti olina kusaala swala nfu. Engatto zange omusajja mulengedde nga azitwala, kakati ya Rabbi nkoze ntya? Eba ekyali swala, gifulumemu ogende osooke otereze ebyengatto, omutima gukole ki? Gubeere wamu, gukakkane, ojja kuddamu eswala yo. So si kakati nkoze ntya, sina kasente, mbadde nsigazawo omugogo gumu ogw'obugatto, era omunaku alabye, omunaku wakufa. Oyo ali mu kusaala nno. Si ngatto zokka, bingi n'ebirala. Waliwo bannaffe apakinga emmotoka nga takakasa nti anasangako obulabirwamu n'obutaala. Oyo tasaala, sigala ku mmotoka yo, bano bwe banaamala ofunemu gw'omanyi nti Hasani sooka ojje, nkumira ku mmotoka yange mmale okukola ki, okusinga okubeera eno ya Rabbi simanya basajja bawano bazibu. Obutaala buyindikeeta sikakasa, side mirrors. Esswala yeetaaga ng'ebintu byonna byonna biri awo w'oli, so so omutima gwasigadde ku side mirror yange eri. Jjukira nti mmotoka eno nzibuzibu, buli kimu kya bbeeyi, tosaala. Era nabbi hadithi esiwaako ezo zonna zonna ensonga, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, nga tugamba nti la salata bihadarati ta'am wala wa huwa yudafi'u al-akhbathan. Toyingira swala nga bajjudde emmere, kubanga omutima guba ku mmere eri. Omutima guba ku ki? Olwo emmere ekuba akawonga kalungi, oga nti ani yasiise. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani, oba okubanga weekuniza, amazzi gakuyitamu n'olyoka weenyiganyiga, naye empewo nnyingi bwe neegira buzu kansooke malirize eddala esswala, n'olyoka weekunyiza mu swala, oyo tasaala. Kubanga esswala tegenda kutuuka. Ate nno okwolwo olaba nga imaamu owanvuyiza ennyo naye nga ye ya bulijjo. Sooka ogende okunkumula oba ejjame eggwe eggwe. Onoosaala naye ng'otebenkedde. Esswala percentage ennene eri ku khushu, obutebenkevu. Ekijjawo khushu, obutebenkevu, sooka ogende okimale. Tubeera ku mizikiti, nze ndiima ku mizikiti gyaffe egisinga gya mizikiti gyaffe gya kinaku, kubako butoninyira. Omuvubuka azze avuga boda ali bubi enjala, asebe ekikomando, abadde yakateekako fooko bbiri ne bakima. Tumugamba nti sigala oli ekikomando kyo, ate mpola tupapa mpola, bw'onoomaliriza ky'onoosanga ku jjama ky'onoosaala oba tosanze. Naye Sheikh Fauzan nawuli agamba ku nsonga eyo nti ekyo naye nga si buli kanaku. Ye lwagira bwati ekikomando nga bakima swala oba kirina kuba bwalumu, si buli kanaku nti emmotoka yange bajja gibbako obutaala bw'obeere nga ku mmotoka mbw'okuuma, ate olwo beefuuse fitina. Kijja bwalumu mu mbeera zo, so si nga bwe bulamu bwe kwawangaalira bw'atyo. Waliwo sheikh omu eyabuuza Ibn Baz, era azze mu nsi zino ezaffe eza Afirika, nga bw'omanyi ziri ssente z'abali ojja n'ensente entono, bw'ogenda okuvungisa ezaffe ne bakuba kisaaganda bwe kiti. Kati avungisa ssente bamuwamu kisawo kiramba n'ateeka awo asaale, kumba abagezi we bali olwakuba takbiira ne bakisitula. Nagambye muswala sivaamu, nkole ntya ssente? Ssente bazitutte kwe kuli eza wooteri kwe kulira. Kati yali tamanyi musajja wattu Omuwarabu, n'asigala mu muswala. Naye bwe yabuuza Sheikh Ibn Baz mu bimu ku binawulira mu recording eyo, agamba nti awo olina ogivaamu osooke ozze okomyewo ssente zo bakuyambe naako n'okukwata omubbi, ensi emumanye nti mubbi, nabo bakitegeere, ne ssente zo zikomewo, omale okutebenkera odde mu ssala. Kati obutebenkevu mu sswala kikulu. Waliwo n'ensonga endala Sheikh Fauzan azoogera mu kitabo kye bayita Mulakhasul Fiqhi, ezireetera okuba nti tosaala. Kati ng'omuntu afunye enkikwe, enkikwe mugimanyi? Kuba kutya nga kuliko ne extras na buli wamu wakankana bwe bwati, otya n'owulira nga ozitowa kiro nga 5, oyo tasaala kubanga buli kimu kiba kitabuse. Enkikwe waliwo okutya n'enkikwe. Okutya kiba kitono, kiba nomo, naye enkikwe kuba kutya nga kususse. Nafunako okutya emabegako awo, ntera okunyumiza abayizi bange. Allah atusobola bannange, twewagira bwete, tulina wadde akantu. Ebiseera ebyo waliwo bomu ezabwatuka, ndatanga okukwata abasiraamu. Banva ewange kuyisha, nva ku muziki ngendaka, nengera abasirikale basatu nga bantunuulidde. Neŋŋamba natuuka we bali wenna okuyita, n'atuuka eka mba nakwebuuza ebibuuzo, ababiri ne batambula nga bajja gye ndi. Nendowooza ekyokukola, nenyimirira neŋŋamba kankuba essimu eka ngize mu nsawo, bo banaawulira ebiriwaawo kulweka mu yogaano, banaabuulira ensi. Nenjijjayo nenjikuba, naye nagenda okulaba batandika okudduuka nga bajja gye ndi, nenjizaayo nensirika, ne bagenda bampitako emisinde. Bali bagala kukwata wa boda, yali mugongo gwange wano, nze nga simanyi, kubanga ebiseera ebyo boda abali banazita kutambula kiro. Ebyo byenyumya byali mu seconds singa 10, 15. Natuuka ewaka, nsula mu kalina waggulu alhamdulillah, naye nga sobola kulinnya madaala, nensooka ntuula awo nga sisobola kulinnya madaala nga ekkanzu yonna etobye, naye mu seconds 10 nezi 15 Allah yankwata mu katini nanta. Eyo ngibayite enkikwe. Oluvannyuma neneekaba nerinnya amaddala ne bwenkokona ne banzigulirawo, nengwa mu corridor awo wennyini, nengwa awo. Aja tinambuuza, leka kutukangakanga, biki byokola? Era nali emmere eribwa abantu nga 8, nga buli lwendya mpulira sinalya, buli lwendya mpulira sinalya. Seconds kumi na meka? 15. Allah okutulagako nti ndowooza okitegedde nti bulijjo tolina nti ozitowa. Neŋŋamba nti zibakulira ddakiika 3, nali sigenda kusigala mu nsi muno. Kirabika bwe ziba nga seconds 15. Enkikwe yampitamu nga nazuukuka n'ekiro ne mugamba nti waliyo ku mmere endala. Seconds 10 na mmeka? Kale ziba kula dakiika 3. Nina kaminzaani kange mu nnyumba ne nkajjayo ne nkalinnyako. Kyokka nga obwedda ndya emmere naye nga kiro ziraga ate zisalise. Naye oluvannyuma ne ŋŋamba abeeka nti Allah nga ndaze kino ne kino, naye ntidde nnyo nnyo nnyo. Natuuka ewaka nga ate entyo zikyajja buzzi. Ewaka ate entyo ziringa ezibakagamba obugambo. Oba ndi kawadi nnyo oba kiki simanyi. Era neebuuza nti kati bava kunkwata ne bantwala sandifudde nga tebana kye bankoze just kyokka ekyo. Kati waliwo kye bayita enkikwe. Kuli kuba kutya ng'owulira wenna owewuka bw'oti. Toyingira ssala. Kati oyo bw'ati ayinza osaala. By'asala biba gye biri. Nga ye kennyini n'okutambula ebigere bibiri bisatu tasobola. N'okulinnya amaddaala bw'ati tasobola. Enkikwe y'amaanyi tosaala. Olinde male okukakkana buli kimu kikumewo mu nteeko biidhinihi tabaraka wa taala. Naam. Ekibuuzo ekisembayo. Abuuza ekigambo la hawula wala quwwata illa billah kirina makulu ki era tuwe ekyafaayo ku kigambo ekyo. La hawula wala quwwata illa billah. Ezimu ku dduwa enkulu ezitalina kuva ku lulimi lwaffe era zikubirizibwa nnyo okuba nga tuzisoma. La hawula wala quwwata illa billah. Buli mbeera yonna, tewaliyo mbeera yenna era teri alina amaanyi okuggyako Allah tabaraka wa taala. Buli mbeera yonna yagisobola era yalina amaanyi. La hawula wala quwwata, alquwa ge maanyi, obuyinza, ebiragiro, illa Allah tabaraka wa taala byonna yabiinako obusobozi. Kissa gye nzijukira ku nsonga eyo eya Malik, musajja mukulu, ejje bwe lyalinga likomawo e Madiina bava kulwana. Bwe ndowooza ekigambo kino nsaasira abasajja abaalinga mu Madiina n'abakyala baabwe n'abaana. Abakyala n'abaana bayimiriranga ku njegoyego y'ekibuga Madiina we kitandikira okwaniriza abantu baabwe, omwami, taata, omutabani, naye ng'oluusi bakomawo na nsolo. Bakomawo na nsolo. Njagala osigemu akafaananyi mukyala wo bakomyewo na nsolo gye bamuwadde. Kikanso Juma aluwa, ensolo ye yiiyo. Tubuuza nti ate aluwa. Kasita bakomyawo ensolo kitegeeza ki? Twamuziseeyo. Abakadde n'abeera awo alabe omutabani oba akomyewo. Kati eggi lyayingiranga musolesoole. Waliwo abakulembedde, waliwo abali wakati, waliwo abali emabega. Kati musajja mukulu yajja ekimu omwana ne maama w'omwana ne babeera awo. Abaasooka okutuuka ne babuuza nti omukago bayita Maliki akomawo, akomyewo, mbeera ebimukwatako nti Maliki ajja ali mabega. Amakulu asobodde okuwona, tafudde. Era alhamdulillah twebaza Allah, beebaziza Allah, beebaziza Allah. Ne bayingira ne bayingira ne bayingira nga tebamulaba. Ne babuuza abaliwo nti abayi Maliki yadde mu mu maaso oba yabayiseeko. Kyabadde tuli wano. Bali batugambye ali mabega ate muntu ali mu maaso. Ate obwedda abantu bayitawo tubalaba. Kya Maliki ali mbawonye naye yazze dda ali mu maaso. Ne babeerawo ejje ne liggwayo nga tebalaba mutabani. Ga nti ya Rasulallah tukoze tutya? Omukyala n'abuuza bba omwana, njagala mwana wange. Nze njagala mwana wange saagala kumbulira ebyo jihaadi simanyi bikoze bitya. Mwana ng'aluwa. Omwami ng'agenda wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti inna ibni Malikan kharaja ma'al jaysh. Omwana wange Maliki, omusajja mukulu ye yali Maliki, n'omwana we baamuzaala bamuwalira taata yennyini, Malik bun Malik. Bonna bali bannamadiina. Nabbi ya Rasulallah omwana wange yagenze n'eggye naye situmulaba. Bali batugambye ali mu mabega, bano batugamba ali mu maaso. Tulinze abantu bano ne bayitawo tetumulaba mwana. Nti Maliki nti anvuka omutototo nti Nabbi n'asiriikirira sallallahu alaihi wasallam n'amunoonya. Abagamba nti kakimba mukola okimanyi nti Ddayo eka nti nzireeko omukyala antadde ku nankani ku ccupa, mbuuza omwana we tamulaba, baazala omwana ogwo. Genda omugambe, mugambe ekigambo la hawula wala quwata illa billah, kyenva muddiŋŋama ekyo. Ne baddayo ne boogera ekyo, dhuhuri n'etuuka, asiri, magaribi, isha, ne beebaka. Omukyala mugamba katugenda kwebaka, omwana situmulaba, banne bonna bakomyewo. Ekiro ennyo eyo oli n'ajja akonkona oluggi n'atoola salaamu nga ye Maliki. Gwe si Maliki oyo? Obwedda oliridda wa? Obwedda otiisiza maama wo, maama wo yagala pressure zimutte. Namugamba nti laba mu luggya, mwezi gwali gwaka nga mulimu endiga zijjudde mu luggya. Jjukira nti bannange edda endiga zaali nnyingi okusinga embuzi edda, era kyola ne bali bagamba omwana gw'endiga, kubanga edda mu bifo ebisinga endiga ze zaalingawo okusinga embuzi. Kumbe Maliki baamuwamba. Maliki yawambibwa mu lutalo. Kati bano bo batunulira ani gwe tuziise naani naani gwe tutaziise tuba tuli naye. Kati babuuza nga Maliki aluwa nti alaika ali mabega eyo kubanga tetwamuziise. Ate bano babuuza nti awo yadde kuva mu maaso kubanga tetwamuziise. Kumbe Maliki yali yawambibwa. Kati nabanyumiza nti batuwambye tutuuse gye bantutte, bakooye, beebase, bansibye enjegere. Ngenda okuwulira okukebera enjegere nga zirina luuzi. Enjegere nga luuzi yeeyongera, luuzi luuzi, nenzigyamu omukono, nenzigyamu ebigere, nempita emmanju. Kati ate mpita emmanju zijangwa mu faamu. Ngenda nkutama nkutama ngwa mu faamu. Ngenda okulaba mmazeeko faamu, kwe kukwatamu endiga emu nzije nayo. Ebitonde bye bayita endiga kasita emu etambula bw'eti, totegana, zonna zigenda kujja zonna. Tumenyeka, gwe kwata eyo tambula genda gy'oyagala. Faamu yonna ogimalawo, bwe butonde bwazo. Kati zonna ziizo nzize nazo. Musajja mukulu n'atambula agende wa Nabbi sallallahu alaihi wasallama amuwe eggulire eryo nga tayinza kusula nalyo, kubanga ne Nabbi sallallahu alaihi wasallama omutima tegwamuli wamu, musajja muzeeyi, akaana balina kamu, amawulire galaga tekaafudde, kaliriddawa. N'agenda n'amuwa amawulire ago biidhinihi tabaraka wataala, okuddingana ekigambo la hawula wala quwata illa billah. Naye nga bagamba nti qissa erimu nazar, erimu okwekenneenya mu qissa eyo, wallahu alam. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.